Kale, webale nyo mganda wange, Ivri Nachejwe, no mlabi wa BBS Terefayina, na maulide joto bade. Nze Suleiman Sebugwao, iranga kade kano nkweleza butelevu nga sinzida wano enaja na nkumbi, kuchitebe chaba na chibina aba FDC. Iranga njyo gedo kakasa, echucho njini choyo geda chetufu, ensonga ezimu kuzebo gedeko, mwemuli ya Kalulu, ako kudivamu, akabademu tundubye Dokolo. Iraba nubaga manti, mwabademu ebienyamiza binji, omuli no kubanti walue moto kajibaga mbambu, ya kuatidua ngelemu obululu obutiki nge, hango obululu obubade buwamu na chibina cha NRM. Okusinzira ku mutesitesi, okusinzira kukamyuka omutesitesi owebya maulire mchibina chino Walid Rubega, ategeze zanti erabe nyamivu nengeri omukulembeze gwanga General Yoweri Kaguta Museveni yakoze enchuka chuka na sumusa mutabani we okubeera nti kesawa zino ye mudomizi wa maje okuntiko bano bagamba nti kino kyakoledwa mu ngeri obaoliawo etetagisa eranga babonga bobe mulugunya bagamba nti obaoliawo waliwo ekitagenda bulungi no bisinga tujja batubikuwa mu mpereza za feezeddako njagala akadde kano kenyini nkomewo joli osobola okubanga ate oyongerayo omulabi wa joto badde ate munange tubenga tuongera okubikutekera tekera tubikutuseko kusawe mu maulire Gambuuze na maulire Ageesigika kusawa nya. Kale, webale nyo Suleiman Sebugwao.